Olina omwana afuka ku buliri. Leero tugenda kusoma eddagala ly'omwana afuka ku buliri. Ebiseera ebisinga si baana bokka tino be bafuka ku buliri. Waliwo abasajja abakulu n'abakyala abakulu naye nga gamazima nabo bafuka ku buliri oba nga bayina ekizibu ky'okubeera nga bafuka ku buliri. Muganda wange agenda okuzuukuka nga gamazima afuse ku buliri ne bakeera ne baanika ate ne bawaayiriza abaana. Nawe wenyini ngo oyina omuntu nga mukulu ng'afuka ku buliri, nawe kenyini ngenda kusomesa eddagala ly'osobola okwejjanjabisa okuwona ekizibu ky'okufuka ku buliri. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi The Bedroom Teacher. Musibye mutya batamani bange ne bawala bange omu ne baganda bange, neeyanza okunfollowinga era neeyanza okusharinga waka wange era neeyanza okubeera nga mutwala eddagala egganda tino lya muwendo era liwonya endwadde nnyingi. Mu kutandikira ddala ogenda kunnyamba ofuna akakalaamu ofune n'ekitabo tubeere nga tusobola okuwandiika eddagala lino tube nga tusobola okwejjanjaba endwadde zino ez'okufuka ku buliri. Muganda wange oba ng'oyina omuntu ng'akojjoba ku buliri, abamu bapama n'okupama munansonyi wa baganda bange, omwana n'azuukuka ng'ayonoonedde obuliri bwonna, n'omusajja mulimu oba omukyala nga naye ayonoona nga azuukuka afuse. Ebiseera ebisinga mbamu n'ebirooto ebibi, oli n'alootera ddala njijjukira nga tukyali baana bato nga tukyakojoba. Era naawe muganda wange mpulira mu kano ka voice ng'era naawe bw'otyo, nga omusulo gukuluma n'onyumya n'ogaasooka olindeko mu malofuka n'oyimirira n'okojoba. Wallahi ogenda okuzuukuka nga ku buliri kw'okatadde. Munansonyiwa okuseka naye n'abantu bano we bato bambi gye bali, tubayambe tubawunye. Mukama yalimanya kyalituwa ku dduniya ya Mukama. Muganda wange ogenda funa ebikoola by'omutuba, bw'omala ofuna ebikoola by'omutuba ogenda kunfunira emirandira gy'olumbugu, omala ofuna emirandira gy'olumbugu ofune emirandira gy'olusenke. Muganda wange obifumbenga, bw'omala obifumba bino bimuwe kumacha nga yakazuukuka nkiddamu, bimuwe bambi kumacha nga yakazuukuka katanuma kulyako kintu n'ekimu, abinywe nga bibuguma bijja mulekeraawo okubeera nga afuka ku buliri n'okubeera nga alongoosa obusisitimu bw'okuba nga tafuka ku buliri. Muganda wange nkujjukiza ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Eddagala ly'amazzi g'ekikyala n'abagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga munyalanda ng'ekola ps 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 ps. Ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebijjako oluwumu, ntunda ebizigo ebijjako ebiguuna, ntunda ebizigo ebyerusa omukazi n'afuuka kabbebi n'anyirira anti kitooke kifansalira, ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakona, ebijjamu embalabe, ebijjamu ensundo, enkovu byonna ate nga byannakyo. Muganda wange bijjirako sabbuuni ne oyiro biba bya 5,000. Ntunda ebizigo ebijjako mugaba, ntunda ebizigo ebigeza akabina ebitereeza ebbeere, ntunda ebizigo muganda wange ebijjako ensundo era ntunda muweebwa. Muweebwa nabagamba tennajjirako olufuno n'okwogera olulimi olumu n'omuntu wo, era ntunda eddagala erikomyawo omwagalwa munnaku ziba mukaaga zokka. Ntunda eddagala lya supaloka okulookinga omwami wo n'ava ku bwenzi oba omwagalwa wo nabeera ng'akwagala nabeera ng'asobola okuwa ssente. Ntunda eddagala muganda wange erikola ki, erisika ebigaaga. Ntunda eddagala ly'emikisa, ntunda eddagala ly'enseke, ntunda eddagala lya UTI, ntunda eddagala eriwoomya emmana, ntunda eddagala bedroom issues zonna. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Naye wennyini bw'obanga oyagala kubanguka mu kigambo ky'okwezina, mu kigambo ky'eddagala, tulina abasenga basobola okukusomesa n'obeera ng'obanguka. Tetutambuza ddagala naye tukola delivery. Tulina woofiisi yaffe esangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe we tusangibwa wokka. Nze njijanjaba, siyina muntu mulala jjanjaba, nze njijanjaba. Bampita Kansiwa, The Bedroom Teacher. Akumi atakumi na mpeera.